Duncan Katala ye director wayo ate nga ye producer entandikwa film egenda maaso wano wetufundikiririra nga bannaffe bagenda maaso n'okukebera bakoma ku kukebera okutegeera nyindo okubalagalwa okusiyirirwa okusoberwa ntandikwa ya film pati tujjo tutandise era nga tugenda maaso twagala tubenga tumenya oluddaja bigona ne firimu yaffe eno nagambye evuddemu Emmys Productions natenga bulijjo tutandika butandisi mpolampola saagala bakunyumirize bunyumiriza embeera bwetu bwe yatabuka abaali bagenda mu katale okutala tebasobolanga balaba eminyonyi gitandise okuva gye batategeera n'emiwundo okuyiika buli wamu wonna ng'embeera eriwo yakyekango kyereere ono n'amanya nti eyabaalula esiridde emiwunyo gimewunyaka etabbu eyingidde tugenda maaso batandika mbiri mbiranye Katonda watu abaana bano bansisi yamanya yenga musajja mukulu ti abaana baali bamukutta wakyamu abaana baali bamukutta awaluma era abaana baali batankudde ebitatankuukika bakwata awazibu ne bajja bakwata awatakwatika nennakyalo ono gye yali mu nsiko eno mu mwandwa ze yalaba ng'ensi efuukuuse ekintu kye baali baggalira okubeera eyo olubeerera kirabika kyali kizuukuse akabonero k'obuwundu kaali kanene nnyo okulaga ndi emitawaana gikomyewo yayeebuuza ki ekyokukola embeera ng'erabika etabuse ono kwe kutunula mpwangali okumubuuza ki ekigenda maaso Katonda wange jjajja omuntu agenda kukola atya buli omu yali yeebuuza kiddako ate omusambwa nga gunaatuga ne wodduka ekyalo gy'oddukidde gukukima mpulira ntidde n'okutya ono yawuliranga mu ye muli atandise okkankana tugenda maaso n'amugamba ojjukira mutowo gwe wajja naye nga mulwadde ng'ayebaayeba nga mulowooza nti aliko eddogo siryali ddogo ekituufu omusambwa guli gwe gwali gumunyoola kubanga bwe gutwe gwali gulekanga obubonero bw'obulwadde ava ku kimuto wange yagutanku kati yasooka ne yeebuuza mutowo mukwata omusambwa yali yagukola ki guli gwali gugenda gunywa buli muntu era ng'agamba edda ennyo ku kyalo kuno engeri omusambwa guno gye gwajjako byava ku muntu eyajja ku kyalo kuno yali omugenyi manyi bagamba omugenyi afuuka omugeyi myaka 18 emabega sajja yakwata ekkubo najja kuno ng'anoonya wa waayinza okulabika nti awummulira ne famire yajja n'omukyala n'omwana omuto kaakati oba kiki ekyali kyabajja ku kyalo gye baava naye nga n'okuwummula oli tamukkiriza yamugaatogeza n'owummula bambi baali batambudde olugendo luwanvu ate ng'omukyala ono yali alina omuto naye ng'enjala yali emuli bubi sajja yakwata mu kikapu yalinamu ebintu bingi birabika ng'engoye n'embuga enkuŋŋaanye kati ova ku mwana okumuwa sweet pepisi anuune kabagiyo katandika katereka nga souvenir oba ekirabo ekyokulabijjukirirako kwata kati ate bo ne bakwata bagiyo emu ne bagigabana omwana gweruma ennyuka ali bagiyo ennamba ogwo we guba mukwano guba gukugabanya mu kabu naye enjala egabanya mu kabu naye beeyiseewo sebo n'omukwano gufaanaganako n'enjala kuba enjala ekugabanya mu kabu kakati mu kutambula balina erudda we baatuukira tugenda maaso ono yamugamba wasobole okuba nga wabeerawo okwegendereza firimu egenda maaso kakati baatuukirawa baatuukira ew'omwami Kawuuta taata wa Kagege ebiseera ebyo nga bw'omanya abafumbo baba kyagenda maaso mu byenku kati waliwo eyayita abeeno ono kwe kusaayo amaaso asobole okwetegereza
Mulungi nnyo. Munnange sebo tukulamusizza muliyo mutya Tuli bulungi nnyo. nga mugamba embeera yaffe gye tuli musi eryawe ennungi Tunoonya kalimu. wabula tunoonya omulimu ogw'okukola Twagala tuvudde wala nnyo ffe bwe mulaba ensi etukubye nkweni bwe bakubye ne bakanyuga wano mukama wange yagamba emirimu gyandibaddewo ne tetukozesa bantu balina famire tuli bampisa. yamugasi tulina mpisa mbi era munne ojja sobola okulekani otukwasaga tulina buzibu wonna wootuwadde okusula tujja ssulawo kasita tukola ne tufuna ekyokulya Ina family wuyo ina n'omwana. yamugamba mwana gwe mulina oyo bambi wuuyo situmanyi Ndembu. oba amatama kabonero ka mululu oba kabonero ka bulwadde munoonyayo mu bujjanjabira kati bamwegayirira nnyo Tete kijja kubaamu engeri gyetataganya. n'agenda maaso n'agamba wekiba bwe kityo Katulabe. nze ngenda kulaba engeri gye mbayambamu atandika gwe baakaleeta kijja kukola Muzeeyi. atandise kukwata bijanjalo by'abandi Buno obulaba. nga mulengera Libuto we. kale muzeeyi ono yalina ente ze wano Tujja gikolera. Kufubako. n'agamba ente zange ezo kye neetaako ekulabika ni zirabirirwa bulungi nnyo Ente. kwendi ente zijja kulabirirwa Okimanyi. Endabirira yaayo. n'agamba nti kandowooze mumanye engeri y'okulabiriramu ente ezo Jumba. Wanjisi boss. Jangu nkulage. nga mugayitawo nkulaga ebirala Boss. sajja mukulu yalina ente ze olina ozitemera ebisasiro olina ozitemera ebyokulya Ndikusula muno. kani nga mugamba Kuba. ndowooza tofune buzibu kusula na mbuzi Nnyo. walungi Wano walungi si. saidi eri waliyo embuzi ekibanyi waggulu basogozi bamabidde Olujja lusaba. kale babalaga wawe bagenda okubanga basula era nabo kye baakola awantu awo baayagalawo kaze etandise omusajja yagambye ayagala ebikata ekitono ng'empulukuku naye nga biwanvu ng'ekiswa firimu egenda maaso njagala olabe kikata jangu tulabe oba bajja kukola oba bajja bajja balimi laba oli alimanga mashini waliwo alimanga tulakita kati awaliwo abalemadde okulima bamanya ndi bafunye abalimi bakulima wano bajja kutereezaawo kaakano no yabeebaza n'amanya nti buli kimu ekibadde kimulemesa okukola bano batema ebikata muwe enkumbi empya atandika okulima kale n'akaseera kagenda keetooloola musajja mukulu nga yafuna omukozi ono jjukira bye batunnyonnyola bino bye batunyumiza omukyalo oli omulogo yabinyumya obuzibu okujja ku kyalo kuno buvaawa agabuva ku musajja yajja okupakasa kati ebbanga bwe lyayeetooloola omupakasi yakubwa ekimbe nga buli wakolola abiguka munda sebaana kabuuya atokota mwami kiki baali basula jjukira mu kiyungu baali basula mu kiyungu mirimu gy'ekifuba gino giba mizibu nnyo oyagala tusoda nga mazzi ge galiwo nywa ku gano eyajja okupakasa obanga atalina rayiti ku makerenda kale nno mazzi amuwagavu omukwano takoneta ddagala genda okwetegereza kati ebiseera ebyo obwana buno bwali bukyali buto tulengera musajja mukulu ono Kataala kati omugagga akonkona ayagala kumanya abakozi leero basi bagende kulima ekyo nakyakitegeere kiki ekigenda mu maaso yabakonkona nga omukozi yalwadde embeera mbi oli otya oba ekiki ina wendi mpulira mbabuukirirwa oluba lweno lunzitowa ninga eyagayiza kamyu okodolera mu bano naye kolola ng'otunudde eri okolola otunudde wa wekakompola kirwadde kimuli bubi ate ebirwadde byedda bwe bityo ebyattanga abantu anti buli wakolola nga bamuyengera ebbombo akaana ko tekamanyi nti gyawunye taata ekirwadde kimuleeze ali mu kye bayita enkaka munnange ekiriwo mbadde nina byenjagala onnyambe bibiri
Soko tuwemu katono kade maliko ogera kono. Kati kye yakola ng'asooka agamba bali bafulume omukyala ng'amugobawo asobole okwogera n'ono. Bantu bedda bye baalinga balama baagobangawo abantu era nga gwayogera naye kati ayogera n'ekintu ky'ekikulu okusinga omukyala gwe yajja naye nga batabaala ng'amugamu n'ebyakatonda bizibu ssaawa yonna nnyinza okutema embeera gye ndimu tensobozesa bulwadde obukuluma nga bw'osiiwuka otuuya na kawunga obwo obulwadde buba bulala. Nayo ekintu kyange kino yamugamba ninayo omukandala gwange sina bingi byakulamira n'amugamba siyinza kulamira kuba nange najja bwe ntyo naye nina kye najja nakyo. Kiki kye wajja nakyo? Kiri omwo kiri muno oba kyekikutuga kale kinyiivu wange kino kiki ky'onaamira ekyo bintu byange nange mulimu ebyaffe ebyewaffe nze nina emigugu gyonna egyewaffe bwe bugagga bwange alina ebyemmaali alina ebyobugagga naye abantu babeera n'ebyobugagga ebyo naye nga tebireeta ssente babiyita bya bugagga. Abantu abasinga balowooza bubeerako ne lubaala alinnya emitwe obeera w'amaanyi wabula obutakisumulula. Yamugamba kikuume kyekyokka kyensobola nga bw'obadde onkuuma naawe bw'oba okikuuma ekintu ekyo era munange tokisumululanga ekintu ekyo nyaalo okitereke buterese emirembe gyakyo ng'okiterese namunange bw'oli kisumulula oliba oleesa obuzibu. Lubaale kyatasumululwa lubaale oyo taatuuyane tosumulula weegayiridde nnyo nange ne bwe ndiba emagombe siritereera era ekyalo oliba okireetedde obuzibu bw'olisumulula omukandaba munna nange baŋŋamba kikuuma era nange nkikulaamidde naye kale kati mutaka yakkiriza naye nga bw'omanye era munnange obujega bw'abantu otandika otya okwagala okukuuma lubaale atali wuwo kati njumba kuba lubaale w'ekika akuumibwa bakika ono yamuwa lubaale n'amugaa kikuume. omaze okuŋŋamba ebigambo bwe bitisobola kukyuka efirimu egenda maaso era nja kufuba n'ekintu kino. Kati yamusuubiza n'amugaa nze ndi wa kukikuuma okweraliikirira kukomye nja kulabika ni buli ekyetaagisa okukola kyenkola tugenda kufa era saagala obe ng'ogwamu n'amaanyi nze ndaba obulamu bukyaliwo togeza n'ogamba nti obulamu buweddewo. Kati njumba Wai kangendekewa ngenze tulabe tukusabire tunoonye ne ku ddagala ku mwana osobole okudda engulu eko tulabe kangambe kagega oli kule ekintu ogira obeera nakyo kabeera bulungi yajja basaba mu nkuume nkuume bajajja mbere yajja mu nkuume nga ndi bubi ono ali eno ali ku mirimu ayoola busa tezirina kuba ziriira wayonjo ye mukyala katuba tuli wano mukyala kagega ayingiddewo ente ezo ziwadde amazzi kati aze kulaba ono emirimu agitambuza atya ekyokuba ni baawo muyi ani ali awo tekitegeeza nti ate ente zaabwe siziirye. ojja kutwala eddagala lino ompeere njumba. Kaakati yakwata ensaka naawe omwana atwalira ono eddagala awakagege nono lumbe lwongeddemu bigula pana kuno kusambagala oba kusambuliya olumbe olukunyonyeza mu bunono naluwo bannange olowooza ono tasuddeeyo ndaba nga asise mu maaso mutaka alabika asise mu maaso efirimu egenda mu maaso kaakano mwana muwala agenda okuyingiza eddagala Mzee Njumba mijumba waali mijumba yatemye edda taliiwo kati ono bwawulira ng'oli ali eri ayita mijumba nnyo omukyala kwe kujja kati mijumba luwe kiki abadde ki mijumba
mijumba ogenda okuyita mijumba abaana bayita mijumba omukyala ayita mijumba ogenda okwetegereza mijumba mwana yakanda kukubaja n'omukyala abajanye mijumba bajajja we yabagamba bamukuuma oba banyiiga bunyiizi bajajja balabika banyiiga bunyiizi ne bamutuga kaakati ono aba ali eno taata agenda okulira endulu eva erudda kyava jjalabe ogenda okuyita mijumba ogenda omukwatako nga muwoluwajjo kale nekirabika n'ekitundu kyagwamu ensasagge jjukira bye tulaba jjajja oli mutuula ku nkalakaasa wa Kitege yatunnyonnyola bino bano baguddemu ekyetere wabula ebintu by'ensi bizibu naye ng'ebyo we tuba tulaba firimu eno bintu ebito byatuukangawo muntu n'afiira ku mawanga era ne bamuziika kwagenda bulungi ng'amugamba naye nga wayisewo okuziika kwaziikwa byonna byaggwa naye oluvannyuma lwa sabbiiti 2 omuntu ng'amaze okufa ne bamuziika kiki ekyaddako sajja mukulu taata Kagege yali awo nga munnange munywanyi bwe tajja nga tamugamba nti munayo ebintu byatabuka nga nnyonnyola ng'amugamba nti munnange omusajja yajja n'omukazi ono omukazi baawe yafa ate omukazi n'amuleka kati ate eyajjanga omukozi bulinga obufuusa obuvunaanyizibwa bwange kubanga nze ndaba omusajja ono oba nandi mugobye omukazi manya nandi mugobye zonna njagala nzikuŋŋaanye zikole ki laba omukyala ngenda mugoba kati munnange baline gye baali basula ono mbu yalinga aterekayo ebintu bye nga takonkona mukyala aba ali munda oli bulungi munnange yajja mu bya bulungi nyaba ekiriwo kali ng'amugamba omanyi kimanyi bulungi nti baawo yafa ng'amugamba okuva Bawulo yafa nga nemba nga sikyasobola ekyo ne kifuuka ekizibu nga sobola kulabirira mmwate nedda yamugamba n'emirimu ngikola badde manyi n'agamba Bawuli yali akola nnyo ate era ng'omukazi aba mukazi tasobola kukola kwenkana musajja kati emirimu onaagikola agayaala kati obugayaavu obwo ebintu ebirala ebyokosa simanyi emmwanyi bano baali balina n'emmwanyi nga tebalina bye bazisa kati ate omukazi yeebaka w'emmwanyi ensawo we zigenda kati baagala afulume tani namba katukuteekowa munnange funa jodda mukazi wattu nga bamutaamira Kalyama bwakugambye omuyali fulumye mangu mama wange sinawe Kalyama yataama nnyo n'okusinga nnyinimu fuluma kwata baali bayalawo gomesi bamukanyuga akaana ne katinkula emiranga ebizibu nga binajja mwana yakaaba teyasaasirwa mukazi wattu yeegayirira munnange ensi yankuba nenvaamu n'amannyo ndaba amalibu kati ate oyagala enziremu mukazi wattu amannya alina gantalaga wuuyo emizigo mingi sajja batabuse bibadde ng'ebyokuteesa ekyaddirira miggo tambula ogende twala omwana wo mulina ebisiraani olwajja mu lujja lwange balo naafa genda mukazi munaye nga bamutabukira nga bamusika n'akaana ke nga bamufulumya geeti ogirabye genda gasi bane Kalyama ate nga mukambwe Kalyama twekaana gwe kaana yakakuba olube n'akaddusa emisinde egy'abantu abakulu ozannya n'okuzannya kadde kateega ebitege tekafunye enkobo gaawo embeera etabuka ow'ebitege n'otambuza enkobo gooba obita byakuzannya yagakaaba
ebiseera ebisinga ennaku ekkuba n'obaako wootuuse n'ogamba nti akati munange naaweweererako wano ba wakatandika okuba nga aweweera ne bakuddamu nkuyisa ontaaseemu njagala nzire muno kati yamugamba Kalyama ky'ogenda okukola teekamu ebirime byawe kambuuzi engeri gye ngenda oteekamu n'ebirime babadde bakyafu bazibu bantu bano bakyafu nnyo bino bikisibbidde biki bino byo museze babadde mulo bano baali basezi gatwala kukwaza balina ekibumbuli alafulumya balina ekibumbuli wano kwata ku musajja oyo yagamba mbu balina ekibumbuli bano baseze abadde museze kati yasooka n'akwala ekibumbuli ne yeebuuza twala buli kimu ng'amugamba ebyo kasuka ebweru gasiya n'okwokyayokya kasasiro nga bafulumya kasasiro ono ng'aleeta kasasiro ng'amugamba byonna gasasiro yokya nga omanyi abantu ababadde abakyafukyafu yafulumya wali kasasiro yenna gwe bajjayo naye nonono omukazi naye abadde muzibu ebyo byonna ng'osula nabyo newankubadde musula bubi n'ebyo byonna ono akwata kasasiro ng'atereeza bulungi sompanga binti nabe obenga okunganye ne uwa waggulu awo etero kateekaawo side one ojja kulaba byonna byokya nakugambye yokya buli gala kulaba kikwata ku bantu abo kale njokye akabiri tokafunye gatako n'ebyo yokya byonna ndi mu byokya wa ombuzi biringa omusu w'embuzi omuntu oleeta bakibe nga batandika kutereeza bintu kubikumako muliro omulagiro watattibwa ono ng'akoleeza byetulaba omukyalo oli byatunyumiza jajja mutuula ku mukalakasa wa bitege nga bookya nga bookyeramu omuliro abantu basembereza oba mubadde mu mafuta oba biki wayi ebintu nga bikyuma bulala gwe olwayokya ne wajjaba okubaluka okubaluka kw'okubaluka kyonna kyonna ekyambo kyeki kibadde awo kibadde ng'olubugobugo ogenda okulira ekintu kiri kye bookyeza kati mbu kyabaluka ng'embundu gwe obabadde mu mafuta ekintu kyabaluka ng'embundu wandimbuuzizza nze kubuuza nengamba byokye naagwe twesembeza bintu byabarundi firimu yiino ntadde bakabiri tomundoogwo kati yagamba bannange ekintu kino oba ekibadde mu mabugo kyekibaluse kwenyonzise bwe kiba kibaluse ate nga miwunyo nkunyumiza ki omusajja nga tannaba kufa yagenda nanaamira naŋŋamba ekintu ekyo tekitulikanga kati kyogambe kitulise mbu simanyi baakisiba nnyo obutafuluma kati oba byabalundi osembeze byabalundi naawe twala eri oba kyekitulise okutulika ng'amugamba ebireka bya buwangwa na nnono era yaŋŋamba tekisaanukulwanga kikwatibwe nga kyakwegendereza gwekiwaludde ng'omusibe kankubula kisemba leka naawe kati ate ono mu byonna yeekaza kuba yalina akabiriiti oba maama n'agamba ebintu bino teweeriranyanga abasajja ebintu gye baabijja bo baabijjawa twaye ebintu byakusaaga busaazi ate omulundi akusinza amagezi vaawo naawe leka bba ono muyinne ng'amugumya ng'amugaa kyetukoze kyamaanyi nnyo era kirungi ddala okulabika nti kyokyezza kati olwamala okwokya Kalyama kalya nze naawe oli yaŋŋambye enjokye ogenda okwetegereza akazigizigi kajja kayomba akazigizigi wanjokyeza mpulira n'ebitugu yakwokya ebikugunyu kajja kayomba nga bikababuukirira omusambwa gwasula munnanga ekizibu akazigizigi kasula katabusi abantu bakeera bonna kati abantu bagwanga eddalu
abantu ku kyalo ne batandika okugwa ddalu, abantu ne batandika okufa nga buli omu waali waafiira banogoka bunogosi ne bagwere. Kale bw'atandika okunnyonnyola ku ebyo ebyaliwo, abantu ndowooza olengera eyafiira mu kitooke, buli omu yafanga bw'ayagala. Byebyo ebyaliwo. Omusambu ogwo oluvannyuma lw'okugwokya ne gutoloka, abantu baafa. Abantu efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Tunuulira. Abantu baafa bayitirivu. Tugenda maaso. Jjukira bino byonna omukyala yanyumya. Kyetwagala okuba nga tumanya ludda gye biggweera ne firimu yaffe eno. Katulabe eyafa ayinaamiriza, yafa akunamye, yafa abongose, yafa abotose. Ogenda okwetegereza. Bano ye ng'omusawo gulabika tegwamutuukirako. Sambwa tegwatuukira ku ye, ndowooza abasawo gibatya. Kino Kati baatuuka bawuza kiki ekyali kituuse ku bantu. nga bawunya. Mirambo gyali gikyuma okukamala nga bw'owulira. Abamuzi emikono. Kale buli omu yalaajana. Olubuto. Abaana ab'obuwala baagudde bubi. Kakyokka batta. Kirabika oli yafa avuddemu n'olubuto. Otuuka wano ng'otawaana. Ono eyakwata obubi ensonga buvunaanyizibwa mu nsi kikulu. Obuvunaanyizibwa mu nsi kikulu. Etabbo yali etuuse. Abantu bafudde dda. Abantu abaali bagudde wano baali bayitirivu nnyo. Jajja, obusu bwavudde ku muzeeyi Kalyama. Kati baagamba ekizibu kino oluddawo ekyali kivudde, njagala olabe. Ate nga omukozi wange yali yankuutira tebanga ya. Era baagamba nti Kalyama yali aleeta obuzibu, kubanga omusajja yagamba ekintu tebalina kukisumulula, tebakyemolerako. Kali kye baali bakoze kyokyo omuliro ne bakyokya ebikugunyu ne bikibabuukirira, ke kamanyiiro akaleese okufa kwa bano. Abantu baali bangi abaali bagudde. Gampeddemu maamaze. Ono yawulira nga n'amaanyi ag'ekisajja yali takyalina. Kikyagwerawo ddala. Kati bano bonna baatandika okutya nga balaba okufa kuli gye bali. Kyayononesebwa. Emiwunyo myereere. Firimu egenda maaso. Labitabu. Sisino. Kalyama agenda okujja Ate. nga bamugamba yaleeta obuzibu. Gusa mukama yagamba nti obyokye byonna. Ono bamugamba ayokya ebisasiro. Kati okimanyi bwe wayokya ebisasiro oyokyeramu n'abantu. Muzeeyi Lukwago. Nase yakakutuka budde esawa zino kati. Gwe Nenda sinze. yayokya ebisasiro. Muzeeyi wigu yagamba nti nkyokye. Firimu egenda maaso, lengera. Gwe aha. Ono we yakiraba teyadduka. Gwe guno omusambo ogulengera. Kazigizigi gwatawanya abantu. Ono nono teyali mwangu. Nono naguzayo nagunyigiriza. Basi yagunyigiriza. Efirimu egenda maaso n'agunyigiriza bunyigiriza. Njagala olabe. Biggweera wa? Twagala okuba nga tumanya luddawa gye biggweera.
Akane ekyaddirira we twatandikira nga bagezaako okulabika nga baziika. Baali bagezaako okulabika ni baziika. Semgoma. Wanjaja. Sembera wana. Jaja. Omusambo kamenya. Eno nyumba yo. Baamala okuziika emirambo gy'abantu. Era omusamba guli ne baguggalira. Ne baguwa n'omusaayi ne gunywa. Ng'akakala obutaddamu kufuluma. Bino byonna jjajja byabadde anyumiza ono. Obulwadde bwonna obubadde ku kyalo nga buluma abantu, oba bwali ku kyalo nga buluma abantu, ekizibu kyali kiva ku musambo ogwo, kubanga omusambo guli gwali guwandwadde. Kati nga abantu babeera balwadde nga tebamanyi lwaki balwadde, bamize empeke baganye okuwona. Ate ng'okulwala kaali kabonero akakulaga nti gw'ogenda otwalibwa. Kale n'oba nga toyanguye walinga ogenda lusulamu akaba. Kaakati yamugaaditawo. Yesaawa tulabe oba kye twaddamu okulwana tusobola okuddamu kikola. Munnange bannaffe nga bayitawo. Waliwo abagenzi okutyaba enku. Bali mu kutyaba nku. Naye ng'ekyalo kyali kiguddemu ennabe. Ekyalo kyali kiguddemu ennabe. Otyaba. Otyaba. Ositula. Owuliriza. Owulidde. Mpulidde. Alina kyawulidde. Kiki? Kyekindaba. Kiki ekibadde kindaba? Kibadde kimulingiza. Nkubadde akyazaagala naye alina kyawulidde. Yasiikuka nga jjinja lya butidda. Guuli. Ekimbe kimunoonya. Ekimbe. Yasibira mu kkubo. Yasibira mu kkubo. Yasibira. Waayo badde ki? Waliwo ekimujje mu kibira. Ayayayayaya. Ate gwe wumpuguma ki? Wakawumpuguma wumpuguma. Badde ngenda kuluza. Sooka ombulire obadde ki? Obudde dalu. Gwe. Ate kiki? Badde njabe. Kibadde kijja kisaawa. Kiwanise kibadde amatanga kuba kyennyuma nnyuma. Bannange. Yerere. Omusajja omukulu olabika okozesa enjaga. Sinjaga. Majaani. Kale ojota n'ogamba mbu omuzimu gugoba. Tonnaguwulira. Ebyo byadda naawe omuzimu gugoba ani? Kati essaawa zino omuzimu gutambula nga guvaawa. Oli awo wowe. Kiki? Maama. Wulira kibooko. Wulira. Wowe! Abadde awakana teri muzimu. Wulira fimbo. Wulira. Wulira kibooko. Ate odduka ng'ojja eno gunkubya nnyi. Dduka ng'odda eri ku mamaayo. Wulira kibooko. Eggaali eri wano. Obaayo ate ogwa wempitira asire. Walalalalalalala. Wulira kibooko. Onzise. Oba sembe mabega go bakube nnyo semba mwe mabega. Semba mwe mabega. Batyayo oba okozeyo misa. Tugenda maaso. Bakadduseyo butuuzi. Kaakatuddako ewa maama Kagege. Maama Kagege wazedda ku kyalo. Ebizibu ebyatuuse wano ssebo Kawuuta tabitegeera.
ye taata Kagege, taata Kataala, taata Walunadi omusiru. Bagenze ekyambo ne bakibayo. Kati ng'agamba abaana babbye ekyambo. Ekyambo luwe bakisumuludde twandiddamu okulaba ku mirambo egigwa ng'enseenene. Ne bwe nolaba. Kati maama ora tannabitegeera. Gende omunyumye kyetuwulidde kati. Amanya kati tuba tuli awo ng'abaana baabano bazze. Abalenzi beekalakaasizzo babanywedde biki ebibali ku matwe. Baagala omuwala ono Kagege agambe kitaawe mbu beeyagala. Bufumbo nabaki obwo? Taata. Tati. Kintu kibwatusemu. Bano ekintu kyabaatuse omulundi gumu. Eggulu libwatuse omanye ekivuddeko okubwatuka ye gwe libwatuse oliwa. Tubanoonyeza abantu. Obwedda tugenze eggulu libwatuka oliyo ate bano. Ajja kitwale twasanze ne tubawerekerako ne tujja ne tugamba era ka tujje tubyogere. Kati tebamanyi ludda wa Kataala waali. Kuba ye taata akimanyi bulungi nti okubbibwa kw'ekyambo Kataala alabika yali n'ekyambo. Abaana bano bwe bavuddeko ebizibu byonna bye tugenda okulabika kati tulaba. Mugende muleete bannammwe gye bali. Gasiya. Kwe kuyitawo. Abaana ne bakusobera bafuuse ekizibu kyennyini. Bagende baleete bannaabwe. Ebizibu byennyini kati. Firimu egenda maaso. Balina okunoonya bannaabwe baliwa. Tuuse engoye tubanoonye kuba kati babeera mbife n'embikajjokajjo. Bayinza okuba bannaffe bali mu bikajjo kati. Kati ate bano engoye zaabwe zakekkereza yagala twandisoose ne tujjamu engoye nsooka tuyingira ettale. Kati ono teyeekyanze. Nuko tusange waka muleke nga bayitawo. Efirimu egenda mu maaso. Abayaayo baba bali mu bikajjo. Ono gwe mama nfudde kikyo labe tabu Superman mama Obuzibu bwakusedda. Kyoba okola kyekusaba kibeeki. Kwata muli kimwe. Kaakati ssebo Kalyama we yavayo n'agamba mukazi we. Yanguwa tobu. Ekyalo kyaguddeko dannabe sibamu ebyanguwa. Bagenda kusaanawo. Mbadde saagala buzibu okutuuka. Munnange saagala ebizibu bikusanga oliibwe. Ate ani ali abantu emisana. Yanguwa. Nkugambye kwata ensawo kaakati abakazi baba bagezi olumu. Musajja engeri jjajja n'akupakusa ayinza oba ayagala kuwasa mukazi mulala. Nga ggoba waatera aleete. Genda kubanga fuluma munnange fuluma. Genda tujja kuwuliziganya genda bugenzi. nza nina okukiwa. Yamugamba agende. Kyalo. Ntujja bisobola. Naye mwami tonsalira gawa kayima nti agenda. Ngatuwuliziganya. Kati yamuga akwate kuba agende. Imba. Agenda. Tugenda maaso. Kwesiga yangu. Efirimu egenda ng'omukazi amugamba yeeyongereyo. Ebizibu ebijja biremu musanga. Mitawaana myereere. Efirimu. Abantu batandise okufa mu nfa gyetategeerekeka. Kumbe. Laba ettabu. Lengera engeri gyagudde. Yagwa bubi. Kati bano bataddemu engoye eziyingira ettale. Batere banoonye Kataala.
mugende nga mubikoole mbwezi Katalo! nyo Katalo! mwite nnyo mwasabe nga bagenda banoonya Katala Katala bannaffe nga bayita Ronald omusiru ono enjala etandise omuluma nga basaatuuka banoonya babalaba babanoonya naye nga bebanoonya babalaba Ronald kati banoonya ne bawulira nga n'okwetama bwetamiddwa wonna we babagambye obanoonya tebayinza va eno nga tebabalina kakooye tubaleke oba tubaveeko Batugambye ekyabatumiddwa kyabadde kiriya Ronald yitanga Katala nika tubonaabonera babayita muganda wange ono yawuliranga nokkowa kooye neka mpita kulula oli muko nekirona sigenda kiyita bade kimbonyaabonya bakanda kuyita nga tebalina kye bawulira jangu naye naawe bintu bino byasinga twagenze mu katale singa waliwo ekiriwo kuba kati program twadde twazikoze nze bali baganda bange nina osooka omanya weebali enkoye nokko wayita baganda gwe baganda we bayita bayita nze empoye nojja kunsanga wano genda obanoonye nze nindidde wano n'ebiganda bye kati ogenda okudena gojiro bayita nenze enkoye abalenzi ne batandika okkoowa giro bayita abalenzi batandise okwa oye mbayitayo naawe tugende tubanoonye nze nange eri nti ayowa firimu egenda mu maaso kukakasa nti siddayo ono agambye taddamu kunoonya ebyokunoonya abikooye kati jangu tubanoonye genda obanoonya oba onoonyanoonya weka obadde ki nze kikwatagana nze nina wembayita Ronald sikyabimanyi ono abikooye sikyabimanyi ebyokunoonya agambye yabivuddemu mirirwa nnyo soka ombuulire kyagala ye lwaki mbalumirirwa waliwo okulumirirwa omuntu nsooka ombuulire nze okulumirirwa bano nfuniramuwa naawe ejja tugende tunoonye banno geno ojja kumpa g'amaanyi ajja muwa g'amaanyi ne naawe jangu wano ejja tugende tunoonye banno sembera kale wano olabe nkubuulire kati ogenda kumbulira kyeno saawa se yakwogera gwe sembera lwaki toyagala kusembera kale nsembedde ne naawe kati tunoonye bali bonna kuva lwe twanoonya tufunyeewo kyansi yiino ekyokwekwasa kyakunoonya baabuze era oleme okubaako obudde n'ogamba nti waliwo ekyafaayo mu muwogo ekyafaayo kibe mu muwogo wano nedda bajja tu ekyo naawe katala tasobola kuwana buziba bete ogenda okwetegereza bannange ono aba ali wano yaganye okutambula n'agamba ye bamusange kumba kagege n'atandika ekikolwa ekyokuweweeta laba kameme n'awoomerera kameme awoomeredde banange ogenda okwetegereza muzimu kyegwakola kameme omwala omutuufu wuuno gwefuula ebifaananyi bye gwagala kati bano bali ku ttale banoonya
kati agenda okudde wa Kameme. Kameme ate yazikidde buzikizi omwana yafuna entiisa nadduka. Uli Bananga Nabetabu Kagege jiwunye kagege omuzimu kye gwakola Kagege. Firimu egenda maaso kali amawuuno. Ebituuse ku kyalo ono alinda bulinzi. Abaana bange bannemye. Ngenda kunnemesa ensene. Yamanya abaana be baleese obuzibu. Kati omuyaya ali wano. Ne naawe essaawa eno obeerako naawe munno n'otereza weetereza. Kati nze ng'akuddaka. Nze mpulira nguleka naawe ekintu kino atereka kireeta. Mpulira n'akawuka kandi bubi. Omuyaye mu kwekunkumula akawuka. Ye kunkumula akawuka. Bali muwogo. Soko olindeko. Obwedda tutudde na muttaka. Okola ki? Linda. Mpulira omuliro. Omuliro owulire sigiri. Sene omagalala kikati. Oli muntu mukulu. Tugende nno tebatusanga wano. Katemba. Batutumye okunoonya abantu oli mu Katemba. Nakeetika. Nga woteeke ente mu lufula. Mwami ono tali mu kuwagala byambe ono. Ndabanga awagala ebyambe ate onadduka ebbaagiro. Nawe laba ebintu by'oliko kyokka. Ogenda eddakiika 2 naawe teziba nnyingi. Yatandika nga asaaga. Akatadde mu kye bayise eggiribwa. Kye bayita ebyekivu. Wala okola ki? Abadde gyeyo magalo. Abadde gyeyo magalo ne giwunya. Egenda maaso. Tufudde. Wuli mwala n'amasuka. Omuliro gubadde gumiseemu. Basi omuwala obadde okola ki? Obadde mu bulago eki laka kirabika omuzimu tegwagala baawula, tegwagala batoolako. Mya yadduka asi yabadde yagenze dda. Kyegukula omusambwa guno, ekyo omusambwa kyegukula kwe kutuga buli gwe gulaba. Tugenda maaso ne firimu eno ate nga twagalira ddala okumanya ludda gye biggwera. Toba part 2 firimu bagiyita kyakudduse. Kati abakisumuludde ndowooza kyabakwatiddwa ekisa naye kyasoose bazirisa. Kati Kataala alinga ddengulu mpola mpola baali basumulula ssente naye nga baasumulula kizibu. Agenda okuzuukusa munne. Bagenda okuzuukuka ne bakulukuta mu kudduka kufuluma akabira. Laba okuwunga batandise kayana. Oli yamugaire tusumulula ono naga asumulula. Abantu bagenda kufa.
kati baleese ebizibu ku kyalo baleese ebizibu ku kyalo etabbu njereere etabbu egguse n'agamba taata gwe agenda kutta busiko nze yabisumuludde oba nze nalese ekiteeso baali bamanyi mulimu ssente kumbe mwalimu lubaale wa ddala mwalimu lubaale wa ddala kati okuyomba bayomba byonna babiyombye naye tebigasa bayombye okuyomba bayombye naye byonna tebigasa kati ekigasa kyekiriwa kakatuba tuli awo nankulu mandwa nga ajja ng'amugamba ekyambo kiriwa jajja ebintu byazibuwadde kwenakuwa kyambo kuzibuwaza bintu n'amugamba abaana ekyambo bakibbye nange tekwali kwagala kangwa n'amugamba sayagadde ekyambo kibbibwe jajja abaana bagamba tebakwata yamugamba n'amugamba nga abaana nembagamba jajja naye kati ekyambo bakitute kati nno gwagenda nga saddaaka ekyambo buli we bakikwata oba baba bakukikwata eyakisumulula gwoweewaayo nga saddaaka kubanga luli baawaayo saddaaka abantu abaali battiddwa ne bawaayo ne saddaaka okikwatirako ne bakiwa omusaayi kati gwe gwe tuteekayo era gwe walina obuvunaanyizibwa obw'ekyambo ekyo oluberyeberye kati okukinyweza gwagendayo nga saddaaka kati weetegekera amagenda go okimanyi bulungi gwaleeta kuno omupakasi byonna ebizibu ekyalo bekirimu byatandikwa ku ono kyova olaba erudda ekisa kirungi naye ate erudda si kirungi kati gwe weewaayo gwe tuziika nakwasa nenkugamba nenkukuta buvunaanyizibwa obwakuweebwa wabukozesa bubi weeweeyo ekyo nakyo kibe nga kiwedde firimu egenda maaso ate kinene n'abaana bange n'abalekeraani nga kakati oyagala bonna bafe baggweewo kakati weeweeyo nga saddaaka ekyo nakyo kiggwe mwe ani abagambye musubulule ekintu temutudde kyokka banne mwe nabagamba temukwata muzeeyi olwabakukwatako engalo 5 yalwananga afa muzeeyi totta baana twagambye gwafa muzeeyi abaana abatabukiddenga gwe baana mmwe n'okwewayo ku lwammwe mbafiirire mmwe kati ndaba sisobola kufiirirwa baana mmwe sebo nze nfuuke yesu wammwe alabe efirimu egenda maaso jajja tukireseeri wansi ekintu kyo mwakireseewa n'abakibatuma yabaga bagende bakireete kwenda olaba kibooko wezivudde mu kiteeso kyo omwana yamutuuma erinnya Kataala kati Kataala akole ki Ronald omusiru omusubiramu eggezi firimu yiino era bannaffe nga bakwata kubo kwolekera basobole okugenda maaso n'okulekaani baleeta ekintu kati ne jjajja bagenda naye tugende mwangu we
obudde buggwayo bwayo yaba kati tunakisanga kati nga bakkirira nga bayingira kibira bakoye tambula naye weewunya omuntu okukola ensobi ku kintu kimu emirundi ebiri kuba bwe bakyokya tebaamala bandibadde ekintu tebakiterekana mu nnyumba era muneebooza alakataala ne musiru bannange eno omutemu akyatta kukyasobola kuyimuka batani genda okwetegereza kyakanyuga ejjambiya oni yamutuukira alabye ku busomi yali tabulabangako ejja buwuuta mu ggumba obwente alabye ne ku bw'omuntu nga bubwe woowera muyabu engero esavuufudde ehe guli gutemula ekintu kiikyo gye baakisudde kati naye mwakireese akityamu gwe ono leda ono yalina amaanyi n'agukwata n'aguzaamu aguzizaamu nga yeetikka kintu pulira kiwewuka oba nkutteko bugere pulira nga akutteko obugere egenda maaso firimu yaffe twagala kumanya luddawa gye bigwera ne sineema bannaffe bakwata ekkuba okweyongerayo waliwo ayuzizza waliwo ayuzizza jjajja ekyalo agenda kitaasa atya nagambye tugenda maaso era twebaza mwena mwena abalabira firimu ku ssimu tunulira nga bakireeta ekyambo bakyetikka bukolokolo mpaka wano ekyambo bakyetikka bukolokolo basi tubasaba munyweze kuno omusambwa nga bat gwe musamba ogunywa omusaayi bagugabula mwanyi gunakkiriza tugende gye baazika omupakasi kati bayina okunoonya gye bateeka omupakasi omupakasi ye kazaala buli oba ye kaleeta njega efirimu egenda maaso mwe mwalese tabu ku kyalo kino batusonyiwe tewali bye ngenda basonyiwa kakati omulimo gwe ngenda obbawa wulira mugende ku kyalo kuno muku kaakati byonna engeri gye kiri nti be baleese obuzibu engeri gye balagajjadde ne baleeta ebyokoola ku kyalo kuno muntana ya yabagamba bagenda kukwata emirambo gyonna egyagudde kuba emirambo gy'abantu mingi egyali gigudde ogenda okwetolola ekyalo kyonna nga wembagambye yabagamba bakole ekyo nga bwe bateekeddwa mwana emirambo egiri ku kyalo kuno kwonna emirambo egigudde ku kyalo nga mingi okusinziira nga bwe bagamba
ate nga gyagudde mu bifo bingi ebyenjawulo. Kati we batandikira we batannamanya buli gyonna ekyusiba okusomba egyo emirambo egyo ng'ogisimira buli wetagisa omwezi mulambo. Kati yagamba nti emirambo egyagudde buli mulambo we tuba tuguziika mu ntaana yaagwo tujja kulwawo. Ogyo afudde aba afudde. Kati we ginayomba nti apaana tubasimira entaana emu. Buli omu we tunaamusimira eye tujja lwawo. Abantu abasinga emizimu gibajanjawulo tegyagala kuginyigiriza. Osobola emirambo 3 mu ntaana emu. Mirambo giringa mingi. Osimira entaana 30. Kati kyogamba yatusima entaana 30. Emirambo we giba 3 tusime entaana 30. Hapana. Kati ngono atandika. Kati bagenda kunoonya mirambo. Ono ye yatidde dda mu butiitiizi bwe. Tamanyi kino ogenda okwetegereza. Mwesige mufu tetumuziika. Tufudde. Mu mbeera bwetyo oyinza okulaba nga ensobi y'emu etwala mikwano gyo. Kale ekintu kwemakula si kirungi. Era bw'oba weemakula olina okwegendereza. Tugenda maaso. Kati abadde amanyi bamwesige bawumuddemu ng'emize gyabwe bwe gyalinga. Bayeebakanga batyo nga bamaze okukkuta ffene. Kwe kujja awalule. Ono ajanguyiza. Ono ajanguyiza. Kataala! Kataala! Tugenda maaso. Teba maleno. Basibali abina manyi basikula mu. Kasita bafuti. Kasile mugumu. Nayo. Mutaka entaana yasima nnene. Entaana yasimira ddala nnene. Ono akyagireeta. Entaana wasimye nyimbi nayo sebo gyema ttaka. Yasimye entaana yasimye. Emirambo we giba 3 yakaleeta 2. Kutambula. Nigijje. Yamugana osooka ove mu by'omuzannyo kuba kati emirambo egyo tulina ogiziika ng'enjuba tennaggwa. Ate ogaalagaala nnyo omugenzi. Mugenzi tomugaalagaala otyo. Bibalo. Osote kamwe. Singa wafunye bibalo osaako lumu 3 oba n'amaanyi. Ojo. Osobola okuteekako emirambo 4. Wirubalo ekyanguya. Efirimu egenda maaso. Obukoowu bumuli bubi. Obukoowu bumuli waliwo yafiiridde mu kitooke. Nabanuunu naye yafudde. Waliwo yafiiridde mu kitooke. Kakazi kato. Kale no omye yabadde akasumbi yawo. Buba bwakalubye dda. Obukono buba bwaku olola unampaka. Bawalula buwaluzi sirina gafa. Bannange. Abetabbu. Buli omu yatandika omujja. Yalina omujja.
nawe leeta tugende badde kinaawo bita byangu nze nasimye eddagala wano ndi mukuyambako obuyambi twale yampaka gwagendo kisiika wekkazi bannaffe nga balwana ono ng'aleeta wirubaalo ng'aleeta wirubaalo semezene mabegeno bataddeko kirindi baasi ate banafu balungi laba okukutula engumbagumba kataala kataala ajja kwabika enkizi kataala ajja kwabika amagumba bannange kubonyaabonya bafu babonaabona n'emirambo kana kakwana muwala muganda wa inako girao oyo muvuge tumuyiye muyi leta yango sikia mkato iwampola mpola gira nawe je inura katonda watu ambovaamu amagezi kiteneze kutunja kunyiga nga bapanga giri nga batandika kubayira babaziisaawo kirindi abafu babaziika kirindi nga bakuba ttaka libamalizaako nga bakuba ttaka libamalizaako mirimu gyali wano osooka mpe kunkumbi kataala obukoowu bwali wano eri babalaba kubanga ekintu ky'okuziika abantu kirango yange babiri mwekka kwe kikolwa kiringa kya busezi gwe mulimu ogwabaweebwa ebaviirako okufa kw'abantu bano babaga abalina obbatwala babe nga babaziika naye balina baziika wamu nga bo we baakola ndete buli misalaba nga 30 gitimbe buli omu kati emisalaba okusinziira ku mirambo egiri muno batadde omusalaba gumu buli azaamaanya gwani kati balina oteeka ku ntaanera emisalaba nga 3 buli muntu abe ng'afuna ogugwe tunuulira ono yateekayo essaala ye okusaasira kusobole okubeerawo ku sayidi zombi ogenda okwetegereza ye baali baziika bano omulimu bagumaze kaakano leero basazeewo bamaze okuziika bali bona naye mmwe byana bireeta ettabu ku kyalo buli ssaawa bonna mubaziise buli omu muziise mu ntaanaye bababuuza buli omu ali mu ntaanaye embuye kaakati taata yagendanga saddaaka kiri ekintu tekigendera awo taata naye bamutwalanga saddaaka efirimu egenda maaso
efirimu egenda maaso. Balajana taata ssebo bamuziika bwe baali baziika omupakasi n'ekikumpulira kye yaleeta. Bulijjo mbagamba mu nsi buli woyamba omuntu alina ebizibu bye buluusi byambalira ggwe obeera kitundu ku buvunaanyizibwa bwakyo. Agenda maaso n'okuleka ni baziika era kwe kwali okusiibula. Kakati mune wagenda okuyita wiiki emu, Kadaala ogenda okweregereza omanye eddalu teribaggwako. walabako bakyali Mwana twaziika abaana bano bonna mwana baggwereyo sikikiriza na bukkiriza. walabako Bannange mujja tusonyiwa twabapakira kirindi babateeka awo bonna. Nange kyamazima gwe n'olyoka otuziika ng'otunyigiriza omusajja nyiza empulira sikyalina bwekyusizo. Olinamu amagezi n'ogiruka kuba tufudde omufa abanja ayagala mwawula tetujja kusukakaawo. Badde vamba naffe abakyotera film production mwenna abayawagira bino Uganda tubaagala nnyo. Abali ku channel ya firimu ku simu mwongerewo kubanga munange ekintu ate mukiwanika ku level eddako. Enyo bwetyo beerabise akuume.